Mukama yebazibwe. Omutwe gw'obubaka bwange enkya ya leero oba ettuntu lya leero gugamba nti who is your friend? Sooka oguwandiike. Nga toguwandiise kapapula k'ogenda kusuula naye mu notebook. Omutwe gugamba nti ani mukwano gwo? Omaze okuwandiika. Kale kanneebaze taata. Kitiibwa ky'amawanga nkussaamu ekitiibwa kubanga teryakufaanana. Nkwebaza olw'eddakiika zino Mukama z'ompadde okwogera n'abantu bo Katonda wange omulungi. Ssebo nzikakana wansi nga bwe nzizze nkusaba wiiki nnamba okozesa obulamu bwange. Mukama wange omulungi ne kaakano nsaba nkulabye ng'onkozesa bulijjo era jangu onkozese Mukama n'eddakiika zino. Erinnya lyo liweebwe ekitiibwa era ligulumizibwe Mukama. Buno obubaka si bwange gwe wabumpa Katonda omulungi. Kaakano nno nsaba bubeeko omukazi n'omusajja gwe bukolera era gwe bukyusa era gwe butwala ku ddala eriddako. Tuleme okusigala kyekimu nange kennyini Mukama. Bayibuli nga bweyogera nti ekigambo kyo kitala, leka kisale eruuyi n'eruuyi Katonda omwesigwa. Omwoyo wa Mukama jangu otuvunulire buli kigambo era na buli nsonga yonna mu linnya erya Kristo Yesu Omunazaaleesi. Amiina. Mukama yeebazibwe. Omutwe gugamba gutya? Kati mwogedde Oluzungu n'Oluganda ne mubyegatta, tusooke mu Luzungu ate tudde mu Luganda. Ani mukwano gwo? Kati kyukira oyo neiba kubanga sigo wamuleesa omugambe nti ani mukwano gwo. Bw'aba akutunuuliza amaaso agatiisa naawe likanula omugambe nti ani mukwano gwo. Mukama yeebazibwe. Okutambula mu bulamu ng'omanyi ani mukwano gwo kigambo kikulu. Okutambula mu bulamu ng'otegeera ani ddala ddala mukwano gwo kigambo kya nsonga. N'otatambula butambuzi naye nga oli mwegendereza era nga weetegereza buli kigambo ekigenda mu maaso eri obulamu bwo. Mukama yeebazibwe. Okubeera n'omukwano oba okubeera n'emikwano kigambo kirungi era buli muntu akyetaaga. Era mu nsi muno w'obeerawo nga tolina mikwano oba oli muntu atajjudde bulungi oba oli muntu alina ekikubulako naye ate era kyamakulu okumanya ani mukwano gwo. Mukama yeebazibwe. Bikola Samwiri ekyokubiri. Tuyinza obutagimalayo yonna naye bw'onooba ozzeeyo ewaka ng'obiwandiise bulungi nkusaboddemu osome essuula eno yonna obulamu bwo tebujja kusigala kyekimu mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Samwiri ekyokubiri essuula ya 13 okuva ku lunyiriri olusooka. Atuuseyo omwana w'obuwala? Yes. Wamama wewate awolwatuuka oluvannyuma lw'ebyo Abusaalomu mutabani wa Dawudi yalina mwannyina omulungi erinnya lye Tamali. Amunoni mutabani wa Dawudi n'amwagala. Awo Amunoni yeeraliikirira bwatyo n'okulwala n'agwala olwa mwannyina Tamali kubanga yali tannamanya musajja. Amunoni n'akirowooza nga kizibu okumukola ekigambo kyonna. Naye Amunoni yalina mukwano gwe erinnya lye Yonadabu mutabani wa Simeeyi muganda wa Dawudi. Era Yonadabu yali musajja mugereegetanya nnyo. N'amugamba nti, "Ekikukosa bw'otyo bulijjo kiki gwe omwana wa Kabaka? Tombuulire." Amunoni n'amugamba nti, "Njagala Tamali mwannyina muganda wange Abusaalomu." Awo Yonadabu n'amugamba nti, "Galamira ku kitanda kyo weerwaze lwaze. Kale kitaawo bw'ali mangaze okukulaba." N'amugamba nti, "Mwannyina ze Tamali ajje. Nkwegayiridde ompe emmere okulya era okumpe emmere mu maaso gange ngirabe ngiriire mu ngalo ze." Awo Amunoni n'agalamira ne yeerwaza lwaza.
Kabaka bwe yajja okumulaba, Amunoni n'agamba kabaka nti, "Mwannyinaze Tamali ajje, nkwegayiridde. Ankumbi n'emigaati ebiri mu maaso gange biire mu ngalo ze." Dawudi n'atuma eka eri Tamali ng'ayogera nti, "Genda nno eri ennyumba ya muganda wo Amunoni omukumbire emmere." Tamali n'agenda eri ennyumba ya muganda we Amunoni. Ye ng'agalamidde. N'ajjira obutta n'abukoya n'abumba emigaati mu maaso ge n'ayokya emigaati. N'ajjira ekikalango n'agifuka mu maaso ge naye n'agaana okulya. Amunoni n'agamba nti, "Abasajja bonna babeekweyi." Ne bava waali buli musajja. Amunoni n'agamba Tamali nti, "Leeta emmere mu kisenge ndiire mu ngalo zo." Tamali n'ajjira emigaati gy'afumbye n'agireeta mu kisenge eri Amunoni mwannyina. Awo yagimusembereza okulya n'amukwata n'amugamba nti, "Jangu osule nange mwannyinaze." N'agamba nti, "Nedda mwannyinaze, tonkwata kubanga tekikwalidde kukola ekigambo ekifaanana bwe kityo mu Isirayiri. Tokola busirusiru buno." Nange nno n'atwalawa obuwemu bwange. Nawe oliba ng'omu ku basirusiru mu Isirayiri. Kale nno nkwegayiridde, yogera ne kabaka kubanga tajja kukunyima. Naye n'atakkiriza kuwulira ddoboozi lye, naye kubanga yamusinga amaanyi n'amukwata n'asula naye. Komaawo mukwano, mugamba yebazibwe. Essuula mpanvu ewooma okufa, nsaba weetulireko wansi. Tukyakola ffenna paka ng'enjiri ewedde, mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Oli musomi wa Luganda mulungi, oba daddy akumpeereyo ekikalaayi mukirye n'omwami, ti amafuta gazze ga kikalaayi. Daddy ojja kumpeerayo ekikalaayi. Bakiika, bayinza obutakiika mu kikalaayi abo. Mukama yeebazibwe. Kaakati wuliriza, mpozi omutwe nagambye bugamba gutya? Ani mukwano gwo, who is your friend? Mu ssuula gye tuva okusoma tulinamu abantu abasooka okwogerwako ennyo babiri, weewaawo ne tufuna n'abalala abaddako. Nga gwe twandiyise nga filimu star oba ba filimu star ye Amunoni ne Tamali. Kati Yonadabu ajabuzi wano wakati, naye ate yakola ekintu kinene nnyo, oba yakola yajja n'ebigambo nga bizito okulaba nga firimu eno eggwanga bwe yaggwa. Okitegedde mukwano? Bwe tuzannya firimu mubeeramu abantu bangi, naye mubeeramu firimu sita. Era wakulanga ogamba firimu sita takola ki? Firimu sita tafa. Naye nina gye nalaba firimu sita yafa, okuva kolo firimu n'enzikyawa. Mukama yeebazibwe. Kati mpuliriza mwana wa Mukama, Bayibuli etugambye nti Abusalomu yali mwana wa Daudi, Tamali yali mwana wa Daudi, Amunoni yali mwana wa Daudi, Abenadabu yali mwana wa muganda wa Daudi. Mu Luganda abeera atya eri ba Tamali? Abeera kizibwe. Kazin njagala Luganda. Mu Luganda abeera kizibwe. Mukama waffe yeebazibwe. Kati Amunoni yali alina ekintu kyayitamu, naye nga tamanyi nkivaamu ntya. Amunoni yalina embeera gy'ayitamu, yalina firingizi zaalimu, naye nga tamanyi firingizi zino zijjawo ntya. Amunoni singa yatuula, Abenadabu n'amusanga n'amugamba, "Nedda, si kirungi okwagala muganda wo, era si kyansonga katukufunire omukazi mu Isirayiri, bandifunye omukazi." Kubanga lwaki? Obwongo bwali bumwesibye nga tamanyi ki kyakola. Ngambira neighbor, want to, who is your friend? Tulengedde abantu bangi mu ggwanga nga batuuse we batuuse lwa mikwano. Naawe otudde wano, oyinawe watuuka, naye nga watuukawo lwaki?
oba wakutuusa awo waali walungi oba waali wabi naye watuukawo lwaki lwa mukwano. Tuyina n'abantu mu nsi bwe tusanga n'agamba singa teyali mukwano gwange gundi singa gana amaziga sigakaaba. Ne tusanga omulala n'atugamba nti singa teyali mukwano gwange gundi singa ennyonyi sizirinnyanga bwe nzirinnya yanzigulira oluggi. Kati ekigambo ky'okumanya ani mukwano gwo mu bulamu ng'otambula kigambo kikulu tokibuusa maaso. Ompulidde mukwano gwange? Amagezi ga Amunoni gaali gamwesibye nga ayina sina firingi kifiringi eri mwannyina. Naye ne wajja omusajja Bayibuli gwetugambye mbu Abinadaabu yali musajja mukalabakalaba yali musajja mugerengetanya n'amugamba ino diru wewedde kana akapapula tekagenda kuba kafu kana akapapula kogenda okusiba kalamu kwegenda ku buliri weebake. Kabaka jjo kulaba story nga bwetubuuliddwa omugambe tamalika jampere amanfumbire emmere wano maaso gange. Okitegedde mukwano? Wetukomye Bayibuli ng'etulaze nti baamaliriza Amunoni akutte mwannyina. Kati gye tutagenda kweyongerayo naye gye nja kusaba osome Bayibuli y'otuukeyo nti ennaku bwe zaayitawo nga Tamali amaze okukwatibwa bimaze okutegeerekeka muganda waawulira ekiruyi Abusalomu. Abusalomu bw'amala okuwulira ekiruyi eky'okukwata mwannyina nga wayiseewo ebbanga emyaka giyiseewo n'ategeka embaga y'abaana ba Kabaka. Bw'amala okutegeka embaga y'abaana ba Kabaka mishoni yali yakutta Amunoni era Amunoni yafa. Naye Amunoni lwaki afa? Gwali mukwano oba kazini we eyajja n'amugamba kuba Bayibuli tegambye nti kizibwe we najja. Bayibuli egambye naye Amunoni yalina mukwano gwe. Naye yeekyogedde Amunoni yayinani? Yanditugambye yayina kizibwe we naye yayina mukwano gwe erinnya lye Abinadaabu. Abinadaabu omwana wa muganda wa Dawudi. Musumba mbadde ekigambo ekirungi ani Amunoni gwe mbaddeko? Amunoni yalina mukwano gwe amubalira manje ng'oludde ennyo mu bwasingwa naye kyekiwala okiraba otya? Tekirimu kikala ekyo kandi diiru n'ekutuka amubalira oludde ennyo mu bwasingwa nawe ate oli muwala mulungi omusajja oyo mulabu talina six pack omuligira ekifuba kiringa battule ya loole kikola amakulu bweteekamu akasikaati diiru egenda kuba ekutuse amubalira. Mukama yeebazibwe. Kino ekigambo kiyitibwa emikwano kigenda mu bintu bingi. Omukwano ye muntu akwagala ate naawe ng'omwagala. Omukwano ye muntu akusaamu ekitiibwa ate nga naawe omusaamu ekitiibwa. Omukwano ye muntu gwe weesiga ate naye ng'akwesiga. Eno si joking subject ab'emikwano. Okutegeera ani mukwano gwo mu lugendo lwa Kristo ng'otambula kigenda kuwanguza era kigenda kuyisaawo. Nze okufumbirwa mwami Semaganda yali mukwano gwange. Gwe saamanya nti yali sisita we. Okitegeera? Twali ba mukwano bangi okumala ebbanga n'omukyala oyo nga tuli ba mukwano mukwano kimeeza bibyo kikalayi muli ba mukwano. Lumu nga bukyanga agenda okukola emikolo gye gy'embaga mukwanjula saagenda ne ngamba kaninde njagenda mu mbaga embaga neetuuka ne ngenda naye mu meetings wano ne mulaba n'amunyanjulira mukwano gwange nti muganda we nekikomaawo muganda wa mukwano gwange. Okitegeera? Little did I know nti gayi bwe yandaba bw'ati namukuba. Mukama yeebazibwe. Munnange embaga ne meeting ne ziggwa kuba ewaka saayina libatente osobola okwetambuza nga maama akufuga osabayo meeting emu n'ogenda n'obulayo endala ngayinandaba ne mukuba. Munnange ng'emikolo gy'embaga gya mukwano gwange giggwa nga wayitawo ndowooza omwaka nga nkubira essimu nga ngambo oba yagijeewa nga sigaba simu ya waka mujjukira essimu za waka zi call box ezo
zilandline twaziteekako wali ku budget, si budget, list ya attendance, list ya ba meeting, n'oteekako enamba y'essimu bakujukize bakubanje sente zoweyamye. Kati munange nga ndowooza listi yagenda nayo yabba listi ya chairman n'agenda nayo, okitegeera? Kati nze mba ndi awo wayisewo ebbanga ng'akuba nga n'omukolo gwa mukwano gwange gwagwadde bali mu bufumbo. Toyogera ebyobulimba. Kakati munnange mbono yali teyetaaga bajeti, teyabali teyabba bajeti, yasaba mukwano gwange mwannyina mbu n'amuwa ennamba yange. Kati wamawulirize ekiboozi kyange munnange, ng'emikolo giggwa nga n'ebbanga liyitawo nga nkubira, bwe yankubira nga tusisinkana nga wayiseewo era akaseera nasooka kumutambuza ne ngamba ono ayagala okumanya ewaffe pulaani kyabaza kaki, you know. Ebbanga ne liyitawo ne tusaba ne tubizuzabizeuzwa, leero ndi mufumbo myaka 15, okitegeera? Myaka 10 naye nga yali mukwano ki? Mukwano gwange. Kati mu bulamu tulina abantu ng'olina kifo ky'olimu naye nga mukwano gwo yali kitundu okutuuka mu kifo ekyo. Kati bwe nkugamba kaseera kano nti ani mukwano gwo, ekyekibuuzo okyebuuze, kubanga it's a question. Nkubuuza ani mukwano gwo, okyebuuze munda mugwe ku bantu be nnina abangi bano, ani mukwano gwange? Okubeera mukwano gw'omuntu tekitegeeza nti obeere ku mulyango gwe buli kaseera ng'okonkona, sikyo kitegeeza, okitegedde? Kati Suzi nze yabeerawo ng'omukutu ddiiru n'ekutuka, kati senga w'abaana bange, senga wa nsonga, ebyatandikira mu friendship, okitegedde mukwano? Kati senga waki era tabibu alituuka okugira isenga wa nsonga ne batrina bonna, naye nga kyava mu mikwano. Kati bwe nkugamba kaseera kano weebuuza ani mukwano gwo, kigenda kuyamba okutuuka w'oteekeddwa okutuuka oba okwegendereza obutagwa mu nsobi. Amunoni singa mukwano gwe yamuwa amagezi n'agawuliriza naye n'abaako kyakola, oba sinakindi singa Abinadabu yalina amagezi amalungi, Amunoni teyandifudde. Tuyina abantu bangi abafudde mu nsi naye nga mikwano gye gibasse. Tulina abantu bangi abafiiriddwa obufumbo naye nga mukwano gwe gumutidde obufumbo. Tulina abangi abafiiriddwa emirimu nga misava naye nga mukwano gwe gumutidde omulimu. Ne tubeera n'abangi abalina emirimu emisava naye nga mukwano gwe gwamutuusa mu kifo ekyo. Kati bw'oba otambula mu bulamu weetegereze mikwano ki gy'olina, ani mukwano gwo? Mukyukiro oyo sigwe wamuleese okimubuuze. Mukama waffe yeebazibwe. Mukwano gwo asobola okubeera nga mulinako ebbanga naye nga lwe musisinkana mutula ne mwogera, mutula ne munywa kasoda ne mulya ku mbizzi, salaamu aleikumu. Mukama yeebazibwe. Ne mutula ne munywa ku soda awo, ne mulya ku ice cream, ne mugenda ku chicken tonight, ne mugenda ku KFC, naye nga tobeera naye buli kaseera. Si buli muntu gw'obeera naye okumpi nti ye mukwano gwo w'ensonga. Kimugamba oyo sigo wamuleese. Mukama yeebazibwe. Emikwano gisobola okutugulira wenzigi, emikwano gisobola okutwanjula mu bifo ebinene. Osobola okuba ne CV yo nga nzito naye ng'oli sitaaka nayo, n'ofuna omukwano n'akugamba gwe mwana gw'olina papers ennungi tulumbe, nze nina ofiisi gye mmanyi omulimu ogenda gufuna. Amazima ga Yesu atudde mu ggulu, n'ovaayo ng'omulimu okoze ki? Ogufunye. Kati mu bulamu ng'otambula, tambula nga weebuuza ani mukwano gwange, ani mukwano gwo? Era bw'abeera mukwano gwo magezi kigakuwa? Wuliriza mukwano kyendeeta. Osobola okuba n'omukazi naye nga si mukwano gwo. Amina ennene wanji. Osobola okuba n'omusajja nga yakuwasa naye nga is not your friend. Kisoboka nga husband naye nga is not your friend, nga just husband. Bwagula ettaka ebiwandiika ebya value abitwalira mwannyina.
bwagula emotoka kadi yayo agitere sasengawe. But a friend omutuufu buli konna akamubaako abeera akubuulira era n'ebya value abeera akwesiga. Ye pointi yange eri nti omukwano omutuufu, a true friend, yoyo gwe weesiga naye ng'akwesiga. Wanji osobola okuba n'omukazi ng'alina sente era ng'azifuna naye nga buli kasente kafuna kakikazi kagenda kyabongotoko kuzimba kayumba. Maama abasajja si bangu, bwangoberaawo maama, onfunye bulungi kasente k'ekikazi. Ekikazi ekyo faya mu linnya lya Yesu. Abasajja be basinze n'okusumulula faya, kirabika ekikazi kyabatamaatamadda. Mukama yebazibwe. Nobeera n'omukazi naye ng'alina investment somewhere naye nga tomanyi. Nobeera n'omusajja ng'alina investment somewhere naye nga tomanyi. Owani kabugalo, you know, we are legally married, you know, 15 years down the road now. Excuse me, nzokubeera nawe nga 15 years down the road siinayo chapa kyentereka. Excuse me, okitegedde? Era omwami ono buli kyetugula bwankwasa ne mala okusaba nga tusindika ewa looya nga looya atereka, kubanga is my friend. Obeera n'omukazi mu nyumba naye bw'oyingira waleti n'olyoka ogigyamu n'ogikuba stocks n'ogamba agenda giraba n'ogamba nedda kati ngiteeke waka ngizingire mu tawulo nga ngenda okunaaba ate eyinza okungwako n'ogamba nkoze nti ata oli mukukusa waleti naye ng'olina omukyala mu nju. Mubuuzo oyo si gwe omuzaala nti ani mukwano gwo? Wanji nobeera n'omusajja mu nyumba naye nga essimu okukusa nkukuse akusabye amasigo kuna nosokoteka essimu mukalya gano gano. He's not your friend. Naye bw'aba omuntu nga mukwano gwo tekite, it doesn't matter. Banfuuye bannange ngenda kukimeeza. Thank you Mrs. Banyongedde, haleluya ey'amaanyi. Mukama yeebazibwe. Mpuliriza mukwano, bw'aba omuntu nga mukwano gwo essimu obeera okukusa yaki? Nze essimu za dadi zibeerawo mu kisenge n'eyange ebeerawo ne password tuzimanyi ffenna, naye n'oba n'omukazi nga ne ATM password tagimanyi naawe omukazi n'ofumba n'abaana n'ozaala abawera nati munnange nze ndi mumaka. Gabere munyamaka kitegeeza oteekwa okubaako kyokola oba ng'oli mu mbeera nga gye njogerako, ofuuke mukwano gw'omusajja oyo, ofuuke mukwano gw'omukazi oyo. N'otuka okufuna stroke tokyasobola kwogerawo emba zikwereeze ziti babuuza password bagyeyo sente ku ATM ng'omukazi akanula mu maaso simanyi password. Mubuuze nti ani mukwano gwo? Tonzijja ku mulamwa kyekyandeese. Bameka abali wano ng'omanyi password y'omwami wo? Kansokere ku yasimu. Ng'omanyi password y'essimu y'omwami wo? Teeka omukono wansi, wagimanya otya? Kutegeera message oba just kugimanya? Mukama yeebazibwe. Mukwano gwange, ekintu kye bayita omukwano, osobola okuba n'abaana naye nga si mikwano gyo. Ab'emikwano kisoboka nga si mikwano gyo naye ng'abaana obalina era obazadde? Ani mukwano gwo? Mubuuzo oyo sagalo ne onsumagirireko. Bwe siikwogeza ojja kusumagira ate ng'obudde bwaffe butambudde. Wamma omusomi wange olwaleero ate ng'osomye bulungi, mpulira n'okufukako amafuta g'okusoma Bayibuli mu kkanisa eno. Bikula Yokaana, ekitabo kya Yokaana, essuula ya 11, olunyiriri
tuve ku lusooka naye anziza bannanga abanfuuye eddadi ekimeeza kiweze ekikalaayi Yokaana 11 okuva ku lusooka tudduke emisinde paka ku 14 waliwo omuntu eyali omulwadde Lazaalo owa Bethania mu mbuga Mariamu ne Maliza muganda we mwe baali Mariamu oyo eyasiiga Mukama wampe amafuta n'amutaanya ebigere n'enviiri ze ye yalina mwannyina Lazaalo yali omulwadde abo bannyina abo ne bamu nebamutumira nga bagamba nti Mukama waffe laba woyagala agwadde naye Yesu bwe yawulira n'agamba nti obulwadde buno si bwakufa wabula olw'ekitiibwa kya Katonda omwana wa Katonda abe n'ekitiibwa olw'obwo naye Yesu yayagaliza ne muganda we ne Lazaalo abwe yawulira ng'alwadde n'alusaawo ate ennaku bbiri mu kifo kye yalimu ate n'alyoka agamba abayigirizwa be nti tuddeyo e Buyudaaya abayigirizwa ne bamugamba nti Nabbi kaakano Abayudaaya baali basala magezi kaakano Abayudaaya baali basala magezi okukuba amayinja ate gy'oba odda Yesu n'addamu nti essaawa ez'emisana si 12 omuntu bw'atambula emisana teyeesitala kubanga alaba omusana gw'ensi eno naye omuntu bw'atambula ekiro yeesitala kubanga omusana teguli mu ye yayogera bw'ati n'alyoka abagamba nti mukwano gwaffe Lazaalo yeebase naye ngenda kumuzuukuza abo abayigirizwa ne bamugamba nti Mukama waffe oba yeebase anaazuukuka naye Yesu yayogera ku kufa kwe naye bo ne balowooza nti yayogera ku kwebakwa